nze ekirowoozo kyange kyakugamba nti tweyolere sigamba nti resolution KCCA gyetuuseeko nze ekirowoozo kyange kyentadde mu authority nti nga KCCA tuzimbe obusobozi obwaffe tweyolere kasasiro kuba buvunaanyizibwa bwaffe okweyola kasasiro naye olw'okuba time eweddeyo committee egamba ebyo byonna bitunulamu tubiwe emyezi 3 kampuni ezo nga zikyakola emyezi 3 naye ate nga cabinet nayo yatuula negamba nti baweebwa omwaka gumu nga batutunulira mu nsonga ezo n'olw'ensonga eyo ne tusaba komiti eddeyo etuule ne minisita batubuulire lwaki cabinet egamba okwongerayo omwaka ogumu kuba tebawa nsonga n'emu cabinet teyawa nsonga n'emu bweti lwaki egamba nti contract season zongezebweyo omwaka mulamba ensonga tebaziwa ekyokubiri bwe guba mwaka ogwo nga tugenda kubanga tukola ki mu bbanga eryo kubanga ffe tugamba mu myezi 3 tuzimbe capacity oba obusobozi obw'ekitongole obw'okulaba nti audit ekolebwa forensic audit ekolebwa obw'okuddamu okutunuulira police n'okuddamu okutunuulira buli kimu ekyetaagisa bo bagamba mwaka kakati awo ne babeerawo okubagana empawo komiti ne tugisindika eddeyo etuule ne minisita batubulire lwaki cabinet egamba mwaka mulamba ekyokubiri tubadde tusuubira nti mu budget y'omwaka guno tugenda kufunayo ebimotoka 20 kubanga kyekyo bye batusuubiza bwe twali mu komiti eya presidential affairs ekola ku budget yaffe ne batugamba nti akakoze recommendation yegenze mu budget committee yakutugulirayo ebimotoka 20 ebyo byegatte ku bimotoka 25 byetulinawo nga kiba kitegeeza olwo tuba tuwezezza ebimotoka 35 olwo tuba tufunye obusobozi atisi bwe tutandikirako okweyolera kasasiro naye okusinziira ku mawulire agatuweereddwa kuva ku office executive director mu lukiiko nga gennyamiza gamalamu amaanyi nti ate gavumenti yagambye tewali ssente za kugula bimotoka 20 ate nga gavumenti yakola commitment eyo n'olw'ensonga era akakiiko tukazizzaayo kagende katuule ne minisita batubuulire ddala ekyo kyekituufu gavumenti tegenda kugula bimotoka 20 bwekibanga ddala kyekituufu lwaki gavumenti tegula mmotoka ng'ate buvunaanyizibwa bwaffe okuyola kasasiro kubanga situli babeega tituliwo okusaba busabe n'ebimotoka ebino ebyalavembu ebijja ne baleetayo 3 ne baleetayo 2 ne tukuba engalo si byakutuwa buwi si byakuyamba buyambi buvunaanyizibwa bwa gavumenti okugula ebimotoka so twagala minisita atubuulire bwe batudde mu cabinet nga bagamba nti contract z'abano ba concessionaires eyogera emyaka 3 bayogeddeko ku kya KCCA okugula ebimotoka mu bbanga eryo kubanga bw'obanga oga nti oyongerayoko emyezi giigyo nga bwe tugula ebimotoka then ekyo nga tukitunulamu nga tugaa nti yes kubanga n'ebimotoka tuyinza kigula mu mwezi gumu oyinza oga twetagawo emyezi 3 4 5 oba mwaka tumalirize process ey'okuzimba capacity ekyo tukitegeere naye obanga tewali kugula bimotoka nga bwe batugamba then abo kiba kyabulabe so committee tugisindise eddeyo ebuuza ensonga ezo n'ekirala ffe tukooye okubeera ngaawo nga baga nti ng'ekitongole KCCA kuyamba makampuni ago agaweebwa contracts go gagende nga gasolooza nga ne mu kitongole tegasasula kuba tebasasulayo n'ekikumi bagende nga basasula nga basolooza tubakolera mu business tugaye tejja kuba business as usual twagala okumanya kuba tutuuse ne wano tutuuse okumanya okugwa nti ku report katubuuza ye bano buli mwezi basolooza sente mmeka tetuzimanyi buli kampani esolooza sente mmeka tetuzimanyi kakati komiti tugizizaayo tugende era etunyirize batubulire
bana abagamba nti bongerwa contract bo basolooza ssente mmeka buli mwezi. Era waliwo proposal gye ntaddeyo naye etunuulirwe mu lukiiko. Nabaga nti bwe kibanga KCCA tesobola kugula bimotoka nga zino companies ezirina ebimotoka, lwaki ffe tezuzibipangisaako? Bwe kibanga kyekisoboka ffe tubapangiseeko emmotoka, oba tubawe contracts okutuyolera ffe nga ffe tubasasula okuva ku musolo nga tubagamba nti basolooze mu bantu. Kakati ebirowoozo ebyo byonna komiti byegenza okutunulamu etuddiza alipoota. Ku lunaku olwokuna tuddemu tutuule, tuddemu twetegereza ensonga eno, tulyoke tusalewo ekyenkomeredde ku policy n'entambuza y'akasasiro. Naye bye komiti byereese byennyamiza. Waliwo kampani ezimu ng'eziri mu consortium zaali kampani 31, yes 31, ne batugambye ezikola ziri 2, ate n'ezo ezikola zirina bimotoka byeganyeganya. Waliwo endala nga Omukirini mbu yaweebwa contract ng'erina kampani ng'erina emmotoka 4, n'ogiwa eggombolola Ddamba ery'Emakindye n'ogiwerako n'ekitundutundu eky'Ennakawa ng'erina emmotoka 4, no 3, si 4, emmotoka 3, n'ogiwa eggombolola Ddamba n'ogiwerako n'ekitundu ng'erina emmotoka 3 bwe ziti. Eyo oba ogisindise kunyagulula bantu, toba gisindise kukola mirimu. So ebyo byonna bitwenyamizza.